It is the final channel, Be in the Know. Shira Gashumba, Mumani Akafuda Omolimu, Kutivu Yagamba, he can't work for 50k, Chizike, Chizike, Chamufuki, Chizike, but you're not Sura with your TV. Yakomioku after 5. Na ye vampina gama NBS yakozen so byoko washira gashumba show mbo she's only good for 45 second shows cha chitufu NBS after 5 obe kunganyizawo obaya nonya abavuka ni gamba katuba kunganyize wano mwena muberawo shemu erika abantu badije babiri ba presenter basatu kwe gamba show eriyao NBS Arabic yagala kuulira buli zinti ndobuli alina kuka Facebook following mukozi wafe. So Shira Gashumba vampino yavuddeyo nazala wanagamba 45 seconds zizoka zemba mumu waku show wemba mwagala akole show TV tajisobola bya vampino na yate eri kusaidi endala yagambye nti Robin Kisti mujukira Robin Kisti tayagala anga ko Shira Gashumba mujukira awe yaogera ku 50k Robin Kisti nagamba omwana ono muone nefunyo era eba muwa show Robin Kisti agamba yagenda nakola zi interview okola show kumbe NBS yeri nagwe yagala eyo nkola za zi TV mu Uganda we balanga ntino tunonyo omukozi manyanga kumu abagenda okusaba tewaliwo but it's a government policy okulanga ntunonyo omukozi bakubuza walanga wa Nebo baba afuna da omuntu wabwe era abakola bukozi PR nungi nti omuntu ono yanaye yayise mukasengejja enze nzijukira bulungi waliwo TV sijja jogera kwasagala na jipromotinga da final channel jisinga nagenda yosebo okusaba omulimu ngenda okulaba ato omulimu balina omuntu ge baguwadde ngati yabadde ko auditions so naye kibanya TV ze Uganda wotwala yo proposal yo nga bakubira omwana awo ali okumpi nti jango oyite mu kino kiproposal waliwo eyasabye wano omulimu. So twasalawo twekolera ebintu byaffe ku YouTube tubeere okwo twava ku zi TV ze Uganda. Zo bwe zityo. Naye Robin Kisti naye agamba nti NBS yalanga bulungi nnyo enoonya abakozi era ne bakola auditions. Wabula Shira Gashumba teyaliiko era ne Shira Gashumba agamba baamukubira simu nti jango. Naye nze is a collection of. Kanchireke kalewa jagamba nombi enyo NBS okutali mutima mulonji naye nga just enkola ya Uganda webala anga show manyira anga onti yo bwetyo bwerino kubera bwetyo bwerino kubera tebibanga ko byangu achobola baba TV bamaliriza ka 50k bakayombedde abana babagalamiza ku migongo okubeerawo botiki ze zikuwa obugoyi obera sita naye ngo obwasitaabu Buliwo just lwakuba oli ku TV era lwe bagobo bwa sitawo lukoma ng'owa botiki takyasobola kuola kagoye nga ebintu bingi bikyuka mu bulamu bwo ekyovolaba twasalawo twekolera ebyaffe mukweyongereyo mawulire amalala Brian Mulondo mumujjukira Brian Mulondo mukazi wa ssebo yareviirinze mbuno yamala emyaka musanvu nga mupepeta musulo obugambo bw'omukwano naye nga talyanga ku kyajulaina bwe kiri mbutalyanga ku kyajulaina awali ku final channel wano simanyi bameka abayinza okumala emyaka musanvu nga temukonye ku kyajulaina abaana nga baagala oswankula tebalina buguminkiriza tebalina wadde akatono weekati tebalinga nze nsobola n'okumala emyaka ena nga ndi awo ninze nzija ne ngamba leero n'ogamba not yet ne ngamba okay let me go and I will be back. Gezako. Maulira getufu na wano. Wininuwaji. Simanyo wachi wininuwaji bulisawa. Ye avera ya galo kufamu Swangiz Avenue. Ge maulira gabira. Ninga atasi galayo. Katu wano soma. Bala ganti nuwaji ye chanze. Ainzo kusula wo Swangiz Avenue. Uro kubeda ambutafu na endorsement deals nunji. Nga olawa vinka. Oba azawi. Na yada waza nuwaje chochiri kupersonalite yo, brandi yo mnai. Brandi yo kwe ya mburanganzi wu kufuna endorsement si, kozi sengano mu Uganda wali wu. Nye nuwaje asobolo funa endorsement ezi gasa. endorsement ingachi, wandika hao kufaino chano. Nuwaje asobolo kufuna endorsement ezi biyo kulia.
Oyagala okulyoge jonyirire bulungi ufana no mchalo no kangamba onga bi donut webi. Omuteka ko chi donut. Chiba chitunda. Chi donut ngaba chiita nuwa chi donut. Chiba chisobola okutunda. Eh, mufune byokulya. Poza ate oli yali chicken ichi. Gwe yakuba empi. Anyino waje akuba muko kumpi. Yali edi chicken. Ii. Tozola were bintu jyalwanira. Byebyo bya mmere. Wajiye mwana yerira mmere tali ku bode goals. Ese wono waje na yali no mubiri. Muso wano mutfunira zi gym. Eh. Ai gym nazo zisobola okumulanga. Naye kati obwana boli eri ku American billboards je buli. Eh, gagoli ku gym na ku edi chicken. Nyabo. Eh, toba mubi kunyiga. A omukuru bajjo ebajjo yavuddeyo ne yeekalakaasa nnyo oluvannyuma lw'okubeera nga bamukyasiza ku Abani. Bwe mbagamba lukyamuzi byakoze mu struggle okoze ki? Nsubu gokoze ki kutuka ku lukyamuzi? Oloko je ku TV otandika okumanyira abantu abakulu. Mukubanga wagira nupu. Nupu Katonda. Nupu my ass. Tutakugamba ebyo. Che nagambe ne gambe chisebyo bufuzi bya Uganda chiri ekyo. Ali wanasaniriza obuviri ali mbya kisiru. Mulekera kuchaza abantu katyo bola abantu bakuru ku TV. Bwe mangozo mchikosisa busungu zendi emotional zendi mjogera mazima. Munsonywe olumi lwenko za lukyamu ne bano tadda mukumanyira abantu bakuru ku TV ngakwendi. Singa nsobana nimukubira migo nga mulaba. Ngabwe natandise era nchi. Nebe no sibye yajisawo sho tulinze UCC kulaba eno sho evawo yetya. Waka bajarai kagufude muze kucharanga ku TV na nafuya abantu nga agamba ye munaye ali emotional. Ejo kutwaza ku TV kitegezo li civilized oku understanding a pressure na ina ku zino TV. TV ezimu za kyazanga abantu ina kubuza ekibuzo ndo zakati wakuwa semujunganda yotta mutte. Banai. Tuyigo kubera tolerant okubera civilized oli wayogera ekintu nga gwe tokyagadde reaction nayo matazi okubanya obaddala kyoliko kituufu nayo mukulu bajjo zendo za tawo bachayisewo mukeyongerayo mawulira amalala chozeni beki kigambi bwaya deportingidwa okuva e South Africa olunaku lulinda kugamba fikifa maika yali deported ne chozeni beki mungeri yemu ekigambi wayabadde deported olw'ensonga di visa yagenderako yali visit visa batuukeyo bamubuuza ozekukola kimbu atenzize kuyimba ne bamugambye eyo wadde wetaaga mukoka work permit muyige omuntu wakutwala e Bulaaya oba okutwala mu nsi yonna endala waba kututte for business mu butuufu mubuulirirewo okusinga okutagala oli ku visit visa ate oli eno oyagala kukuba kivulu bakusasule omuntu ne wakuluma mu butuufu asobola okuluma ng'agamba wali oze wano just n'oyitirawo wali tokola ebintu ebityo naye Chozeni Beki maneja we agamba yakyali ye South Africa abagamba yadipootingiddwa ekituufu tujja kimanya mu ngeri yonna ku da final channel kw'oba oteeka amaaso n'amatu anyway nyongera bongezi kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako mu Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate wano mu ggwanga Uganda balina poloti ez'enjawulo mu Kampala Metropolitan, Kampala n'emirirwano kyengezaako kugamba ku nguudo zonna eziyingira n'ezifuluma ekibuga Home Connect Properties balinako ate ettaka lyabwe lyakyapa poloti zibeera sayizi 5 ku 10 estate webeera so gendako ku peji yaabwe namba z'essimu zentaddawo bakubireko oba ogende ku offices zaabwe head offices zaabwe wali Kampala Road Kampala Road ne Nansana ku Mastowa Kampala Road amabirizi level 7 Mastowa Opportunity Bank Building Level 2 ojja kusanga Home Connect Properties Uganda Limited babirenga bakwataganya we kituuka ku kya Real Estate. Ndoza njaba kuba mulaganga sinava wano. Tukikole wetu tuti olwaleero. It is the final channel B in the know. I'm out for now. The big of the booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. The big of the booty, they had a shake it. The big of the booty, they had a shake it. The big of the booty, they had a shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, on si kanga maginenti. Izo kubison joke zaki senti. Ovinye nyacho koli innocenti. Left, right, sentence, endava asenti.
I wanna be a friend with the benefit. Olususu nice color ya chocolate. Obinyenya wada toli corporate. Emoto kofuka shimi nanze dawa number plate. Katuteka mu revansi. Aho. Kukambia chuka woti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. Girl, gawa kuzali vans. Jochi tufu wesa zobu vans. Jotu unda chili mugilas. Atalaba muzire, ayambale giras. I like you in particular. Wekulava komu suwa kukula. The music is a tobula. In fact, golisu paluvalula. Katiteka mu revansi. Aho. Kukambia chuka woti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. The bigger the booty, the harder you shake it. That's why I'm proud to be an African. O muziki tukuba, wa DJ bakuba. Machupa tugula, nebyana tunyika. Ama kankanya, ebyo byebi tukuba. No wobo kambala, kasita wakakula. Yonajo itaba konamu. Facebook inboxi basulamu. Nange mchidongo nkonamu. Kamu close up baby, nange nkwatemu. Katiteka mu revansi. Aho. Kukambia chuka woti. Aho. Baby sembe rawani. Aho. No parking out. Aho.